balwadde bamusigansimbi ba reporting oba bawaaba nti waliwo omukulu mu directorate ya industrial training eyasooka okubasaba miliyoni ebitaano no yali yasabye miliyoni ebitaano ne bamu okubawandiikira okubawandiikira curriculum mbwe olwokuba eyina emitendero mingi. Of course, bainvesta nekibatiisa ne bagamba tuli mu government institution ate kati mutusaba so nagamba kati mbakendeereza mujja kumpa miliyoni 63 zokka mbakolere curriculum. Ekisinza okututabula ate nga tugenda kulaba nga official oyo akwatibwa mangu nnyo kubanga tetukeereza tuli wansi w'ekiragiro kya president fena kitukwatako nti tetukyaddamu kukwata mpola bano aboonoonya ekifaananyi ky'eggwanga lyaffe tuyinaffe n'okukwatira wamu tubalwanyise tubajje mu maoffiisi. So yali abawandiikira invoice n'agibawa ng'eri mu manyage ate nga yali ye deputy director of industrial training yabawandiikira invoice eri mu manyage n'agyesayiningira. So olw'okuba eri mu manyage ate nga yagisayininga ogwo musango gumala abadde ekirungi babadde tebanazimuwa naye olw'okuba yazisaba kubanga soliciting okusaba ote mu buwandiise ng'oli mu office ya gavumenti ogwo gwoka musango gumala. So ekyo tukizudde leero okukeereza n'omukeereza omuba oli awo waaliwo aba gavumenti abangi abaali basuubira nti musigansimba alyoke asooka abawe ebituga oba enguzi bamukoleko kyetutajja okukkiriza ayina okutubuulira sinze nze sinoonyereza ayina okwenyonyola ku poliisi detectives abanoonyereza ba poliisi lwaki ayina invoices mu manya ge ng'ali mu ofiisi ya gavumenti ate ng'asayininga nga y'omuntu ng'asaba bamusigansimbi already abalimu abakolagana ne gavumenti nga bali n'obwe bandi badde nga tebanakolagana ne gavumenti tewaliwo omukozi wa gavumenti yenna oba omukozi w'eggwanga ayina okusaba abantu enguzi nze ngiyita nguzi kubanga eri mu manya g'omuntu omuntu akolera gavumenti w'eggwanga Directorate of Industrial Training naye nabano aba college ya Bukalasi bandi badde bayamba musigansimbi okukwatagana n'ebitongole binnabyo bye bakola nabyo nga musigansimbi si yayina okwerikutambulira n'atuukaeyo n'asangayo n'abalyake ne bamubba. So ekizibu ekinene kiri nti ebitongole bya gavumenti birina okukwataganira awamu ne bijjako bano abayitibwa ba middlemen oba abo abali mu maoffiisi nga baga abuse of government offices otuule mu ofiisi ya gavumenti omulimu gw'olina okukola gavumenti ekusasula ate gw'oli mu kusabazizo ng'omuntu ate ng'otudde mu ofiisi ya gavumenti ebyo bye tulina okulwanyisa tujjeko tulabe nga tukwatira wamu tukulakulanye ensi yaffe. Mwene ensonga fande ki ekiyinza okutaka.